tuliku Ugandan lifestyle mwebali nyo okubanga mtu goberida nze baso Emmanuel muri mutiabu le mwaka deko wayo no tugoberida mbatumideko era mbabuza ako mwebali nyo emirimu gye mukwasaganya mpozi nga sinagenda wala kamba njulire Rose Construction Company Limited. Yes, yeah, our working new partners, Rose Construction Company. Bano bakola kusonga za renovation, construction, and plans. Ebikwatagana okuzimba byonna mu Rose bikolebwa. Yes, Rose Construction Company. Buli kimu ekikwatagana n'okuzimba ennyumba yo n'okugikutereereza okukolera plan eri approved. Buli kimu kikolebwa. Osogeza ko olubanga otutuukirira okuba ku simu eyo. Ejenge ndo kusomere ya 07-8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 -
nsanvu muemu, chenda mutano, Rose Construction, kunsonga, zoku zimba, kuba plani, kulongosa, ebi kutagana wakabyo na. Kari, katugende straight, kustore yomuchara manjiki duanga Mama Fina. Mama Fina, nataa kumyo maulile. This time around maulile gali mu si malunji, nga wadenga achikola. Abade nyo maulile, ila gabela mnyo, mumbeda yoku yamba, bano bantasa, najana abatasa. Inakweza abada atunka ne bambu itani ono. Abade nga tunka ne kulandama senga. Kusonga zo kulembeze, balu anirentepe yeyobo buangwa. Obani ambe, usimanya acha ameze munao, na yenga bachi alia bachi atoba. Ona komi wate kusonga zo kusikanga no mguwa, no muwala. Manikiduwa nga Yudaya na Misango. Ono Yudaya alimu Vision Group munguwa kwa saka njize mini muje. Yudaya abade nga ne bawa, manikiduwa nga omukuru Swale Chimera. Swale Chimera ono wangalida Sweden yeyo. Chigambi wanti Mama Fina ya mumbieko. Omwala laja na agamba ti Mama Fina ya biebawe. Amanyikiduwa nga Swale Chimera. Omwala agamba ti okuse okuva Mama Fina lu ya manyagana ne Swale Chimera. Bawe. Obulambua Yudaya na Misango. Bwacha ankarana. Omwala lumiriza agamba ti Mama Mloga no Mloga. Okumusu zo musajawe direct. Ilambu akasera kanembira mwebali. Omusajja yabeera bidya ye n'omwana musajja tacha bafiira kuddala agamba nti bano basoka ku meetinga biseera biri Mafina yabeerera e Dubai ne bagane mu shopping ne bidala ekyavaamu ne bashiftinga paka e Sweden mujuga Mafina ya Sweden wano ku bintu bya penge penge mwabi ulira byo nebyo agamba dozo la shiftinga penge penge obudde obusinga ati yaumala n'omukulu Swale Chimera. Swale Chimera ono yali musajja musiraamu yabuvaamu era nga okusinza ku gafulume eyo yakyusa tachaali musiraamu yafuka mukatulichi ye Fred Chimera. Omwala agamba ne simu tagenda kuleka musajja we Swale Chimera kutwala Mama Fina agamba tagenda kulona bezizingire alabike nti omusajja wa mweddiza awe tuli Mama Fina ono azenga alabikira muntalo za abasajja okuvuma bega okubali yafa mikono gya tata Fina awo owulira omusajja oli omugenzi yafa yakubwa masasi Mwami Chigundu, era byalimu abakyala natuka n'okukwata bajjaabo nabona nagata jabala bilira awo influence ya sente n'ekolawo omugenzi bwe yakivaamu waliwo omusajja mukwano gw'omugenzi n'abeera e London yamuwasa ebiseera ebyo ne batuka ne bakutuga amambo y'abadamu amukuuma bukuumi nga bamutegekera omusajja omula naye neewuunya muno abadde omusajja ono yali mukwano gw'omugenzi Chigundu ono yawasa Mama Fina oluvannyuma gwe bakolera embaga naye Saja natu gama tineda. Zema Mama Fina na mtu tenga mkwano guange. Kumuku mwabu kumikumza kumuna zaako naku. Nga wafuno msaji omulala. Dozo uli lovuyo vyo wata ambulitamu. Then atolu wafao. Ebozi wa penge penge nebi ingiramu. Mwabi uliwe vyo kutambi wa penge penge nebi sasa na social media yuna. Biba denge bisidikiride. Ateka Yudaya na Misango ni hafu kutuseyo. Gama Mama Fina akosa influence ya sente. Mbune dogo. Okula wikanti ya mpua lako msaji yawe. So awe tuli. Sente. Influence ya sente reso obuzivu, you know, ere dala obuzivu wa manji nyo, ditumanyi vya wana jibigenda kugwela. Na ye, katuba sabide, Mama Fina, katubu sabide, na abantu wepo naba mwetolo, dateze nsonga, zile mikuma uwa tikubela nyo maulili, nsonga zile mu, okuba wa sajaba abano. Sini unja such, tezi nyuma nyo kuulida, kubawa Mama Fina sita sikuwari, kubanga ate embozi ya Yudaya na Misanga, ate vayo. Njatole mkani na msajja na Yudaya. So, techukula makuru. So, buwato peguli, influence ya sente wano ya imiri deo. Noli alumirize deo gagama. Ntio kufuma Fina ya meeting ya bawe.
okwenkona gano yaliwo paka nakati omusaji yabira bili yabasulira ddala bali awali mukubona abona eno mafina limpepe ya namusaji yaga matajja mulika tajja mulika kubanga omusaji wembo babagatta nenika bajikola kataina watanikira kuleka musajja we kumulekera mafina katukusabide mchala yudaya na misango ate tulabenti weso tingono mchala umanyi mchala mkwano kwa kampani ya mwenyo tunalabide yejebina kwela